Okujja ne mutufuyirako ebiku. Ebiku bibadde bituluma nnyo. Emmese nazo tuzirina nnyingi naye bale tweyanza tweyanze. Embeera eyo gye mutandise okugamba nti mutuyamba okufuuyira ebiku bino. Ejja kutuyamba kubanga eddagala lye tugula ebiku tebifa. Naye muba mulese eddagala nga lya ddala. Awo tubaagadde nnyo. Mulimu gugende mu maaso kuba ebiku bifuuse ensonga. Nedda si bukyafu. Osanga omuntu ng'ennyumba ye teri mu kasasiro yenna yenna naye ng'ebiku bimusumbuwa. Entebe zifuuse entebe tubanga abateetaaga kuzibeeramu. Baye kikubwa ekigwa mu ntebe ate kisukka. Naye bomba gye mukubye olwayo webanga ya ddala. Tujja kusanyuka. Abantu bangi babadde bayina ebiku. Tuyina ebiku mu mayumba gaffe. Bireetebwa abaana baffe abava mu bisulo. Lwe bakomawo okuva mu bisulo bajja n'ebiku. Kyandi tuyambyeko n'abamasomero singa nabo bafuuyira mu ddoomu za naddala ddoomu z'abalenzi. Omwezi guno tuli mu bintu bingi ebikwatagana n'ebyobulamu, ebyobuyonjo, ebyensoma, ebyamazzi amayonjo n'ebintu ebirala bingi naye ng'omulamwa guli keep kira clean. Mutulabye tubadde tubajjukiza nti owange labanga ebbenseni ogiteeka ebbali labanga obujama obwawula obweggyako obujama twagala okujjukiza abantu bano kugamba nti owange yoza ku ngoye owange yera ku nnyumba kubanga kati bino biswaza n'okuswaza bannayuganda tesi kikulu nnyo kuba nti tuweyagalira mu biku nedda bano batuyambye babweyogerere bannarotare naye naffe tukitwale nga kikulu okwerongoosanga bannayuganda yonna gye muli ensonga y'okwerongoosa nkulu bano bajjaguza emyaka 25 naye mu nsonga zino ze mu kujaganya kwabwe batulaze nti abange tweyonje nkubira omulanga abantu yonna gye muli mweyonjenga mukeere mwerongoosenga mukeere mwerenga ennyumba zammwe mukeere musenye n'okusenya munaabeko ebyo bye bintu ebiri basics edda nga tuli bato batuyigirizanga nti okeera n'onaabako mu maaso n'osenya n'oyoza engoye ebyo biri basic era mbasaba bannayuganda tubitwale nga bikulu nnyo embeera eno eyokufuuyira ekitundu kino ebadde nungi nnyo naddala kubanga erina okuyamba omuntu wa wansi n'olwekyo nkubiriza abatuuze bonna okulaba nti ebikwata obulungi okusobola okwewonya ebiku ebidomola ebikalu ebicupa ebikalu essuwaani enkadde ebyo byonna bye bateeka mu mayumba bye bitera okuleeta obukyafu muki mu mayumba n'olwekyo nkubiriza abatuuze bonna basobole okweyonja bulungi ng'ebintu ebyo babyeggyako bulungi basobole okubeera mu bulamu obweyagaza omuntu bukubiriza ebitanda babyanikengakokko biyitengamuko kasana n'okubeera nti babeera abayonjo mu nnyumba zaabwe munda okuva mu bisenge byonna mu ddiiro mu ffumbiro wonna wonna n'okubeera nti wayonjo olw'okwewala endwadde ezisinga naye nga twebaza Rotary Club Nambole olw'omulimu guno gwekozeekokko nga wamu tulinamu naffe ababweyogere Division Council. Abana tubateeke bbali, abana tubateeke wala n'ebyokulya byonna tubiggyewo tubiteeke bbali. Tugenda wajjako?